Tulina mulwanyisiza mu ggwanga n'ebweru. W'ogamba nti ate ogenze mu exile, ebiseera ebimu ate obanga adduse olutabaalo. We have to fight this regime on the land, in the air and in the sea. Nkola ya Iran. Tetusobola gamba nti olw'okuba Mwami Museveni atulugunyizza katudduke, ate awo kuba kusuulawo tawulo na kunoonya ngeri gye tukivaamu. Ffe tetujja kukivaamu. Nze olutabaalo lw'endimu luno lwa nsikirano, lwaviira ddala ku Nkwanga ne ludda ku basajja ba Andrew Wagaba Sekweyama, ne ludda ku Bakayiira, ne lusikirwa Dr. Semwogerere, Kano Kiiza Besigye, Honorable Robert Ssentamu. Kaakati mukimanyi bulungi nti nze ngenda otumaliriza. Ng'era we nabagamba nga bitandika bino, mwalowooza nga byali bya mboozi buboozi, naye mbagamba ngenda kwewandiisa, ne balowooza oyo emikono ajja gijjawa. Twamaliriza be mulowooza.